Ojukira ko muliro ko baletira kabaka kabuduneza. Gogwe nyine. Ogogera kusinga lawo. Wizo butaitako. Epass. Okoze statement ingo yimba wali. Tiba kuongere milimo olwenso nga walu abayimbe nyimba. Atenze bali mokuyimba. Herezi balema. Abayimbi bajja, muyimbi ajja ku stage. Ngedobozi leta sola dikozes. Ngedobozi leliya mu studio. Twawole dobozi liimba mu studio ne dobozi liimba ku stage. Dobozi liimba ku stage lino yimbe nyimbe ezo. Either okuyisaawo naye ate so okukawansi. Naye kati sometimes oyinza olaba omuyimbi ayinza okujja ku stage. Percentage yakozesa let's say bweba nga yayimba ku 100% ngali mu studio. Bwatuka ku stage ayimba 2%. Omanyi kitegeeza nti omufaane abeera mu audience naye takkiriza nti ye gwayimba. Ngalowooza eddoboozi si yegwe nannyini luyimba. Ngozo baamubye. Mwamuyise mu kivvulu naye ngalowooza baamubye. So I think abayimbi balina okukola vocal training. Abasinga it's important because waliwo abantu abayigiriza vocal training. Kiba kirungi because olina otuuka ku stage nga bw'oba oyimba memories avaayo nga bwe yali. Bw'oba oyimba gaamululu alina ovaayo nga bwe yali. Bw'oba oyimba chupa ku chupa energy ino sigala nga yeeyo. So nze kye ndowooza kye kyetaagisa. Abasinga bwe babikola ebyo kitu kyo kibeerawo abantu ne babagambako banyiiga ne bavuma ne ba. Oba onyiiga naye ate olina kwetunulamu. Olaba abantu bwe boogera. Olina okwetunulamu bw'olaba ekintu. Kati for example nga nze sibuukabuuka nnyo ku stage. Kiri important lwaki sibuukabuuka because nina okuyimba. Ennyimba zange simayiminga. Wabula nzija ne beat olimba ne nduyimba. Kakyanjawulo ku muntu amayiminga. Omuntu amayiminga asobola obuukabuuka because eddoboozi mweriri erya studio so talina kizibu kyonna. Akompensatinga bukompensatizi ne bwabuuka teri ajja mmanya tayimba oba ayimba. Asobola lip syncing nga n'abeera ku mic. Nitayimba abasinga kubukabuka ebisale bisika bati bayimba abatayimba betegereze ku stage because remember babeja ne backup track abira no luyimba ngaluza nyalona luyimba oluba luza nyalona abadze kola mulimo ki tayina njalo na fani ya mulabe eri audience chivula by prefer live boyimba live oyiga botayimba live toyiga because osigala omanyi bya studio ne bya stage obato bimanyi. Obato sora yimba ku stage kati gwewebuze how many artists mu Uganda bebasobola otwala ku festivals zifulume ebweru nasobola okuyimba ku stage eyo nga ino yimbo limbo kuva lutanika paka bwerubu abasinga beerabira ne lyrics zaabo weerabirira ebigambo byo ku luyimba lwo ate bwobanga teweemanyiza kuyimba ng'oyimbira ku beat yokka kizibu wala. Because your practice je wetaga abayimbi twetaga practicing si mu bubi but that is how the job has to be because woguzanyira munyo jofuna platform enene singa ko woli nga tusobola ku performing abantu bagambe bikibiri at si kirungi koza abayimbi abalala atebo basobola okola ki okola ekintu ekyo so why fe tuba tulemererwa nga abalala basobola chiko because twemanyiza okola ebintu ebiri half hearted kye kizibu Edikanzi yabadde ku stage over the weekend na saba respect nabaga abananga bayimbi muyitiridde okweti obola temwe wa respect olyo sango lya vumoli olya mudda mubiri nangamba abato mu wabaku respect na abakuru mu wabato respect respect is earned not asked for kazo chayo geta chitufu nti asolo saba respect cause simu chama cause buli omayi nabo alabe ekintu nenze ndoza abantu basolo kuwa respect whether ojisabye obato ojisabye respect tujikuwa jigwanide. Chiri nganze sola ku respecting aba MPs abasinga mu parliament because tebaina kye bakola. Most of them do nothing kati respect yachi not honor.